kusasira family y'omugenzi Honorable Cecilia atimu Ogwal era naweereza obubaka obw'obusaasizi eri Mr. Ogwal awamu ne family ye Speaker wa Parliament ne ba member ba Parliament bonna ab'emikwano bonna bonna omukyala Honorable Cecilia atimu Ogwal y'omu ku babaka abaali emikwano gya poliisi era yalwanirira nnyo ekitongole kya poliisi okulaba nga kyongera okufuna ssente mu bajeti ezisobola okukiyamba ng'ekitongole okutambuza emirimu egya poliisi obulungi. Omukyala ono abadde mukyala w'amaanyi nnyo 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 era abakyala bangi nnyo balina bingi balina bingi bye bamuyizeeko balina bingi bye bazze balaba ebisibuka ku neeyisa n'empeereza y'omukyala ono abadde mukyala w'amaanyi nnyo nnyo nnyo